Udemze. Oli bulungi. Ndi bulungi. Singo. Nje balekenya. Oli katuni. Kamani mzee na yule. Omuntu okunyumira nnyo. Omuntu gwa masina. Mwenye nje mugenda bweringalinga mwe. Nyumira nnyo. Ule njale nnuma. Njale kumba. Mase. Jari. Amo kwenda kwa nini? Sio kino mubuzi. Ogonsabi. Come on. Tunyoka nawe. Ogonsabi. Ayumu katuleta kusaba. Washitujje yo. Kubanda. Twali yakulebera abazayenda bawo. Kuno leta magalo gojja ku mugati gwa mazito kubadde gumu. Tunyoka kagati. Ate kubadde gumu wanije yo. Zinjega bule kulebyo badutya. Ebyango binsabi. Hey now this good. Zamu nsobera. Ojo leta magalo byo byetali byo jawo mugati. Owaye, ndideko buli kagati. Iyo kubadde gwange togunsabye. Ba. Aito omuvuma kwanga tegubadde gumu. Ije gwange kubadde gwange. Kitabe igalo. Asa naye ndiro. Abadde. Chikechukutaka ebyokulya ne mase. Tobawula. Okuta byokulya bina kadda musabe. Kagati uganda. Ali mwimba manyi. Kayinza okubanga akantu katono kagati. Nze chukidde. Muse. oyo omwana omulama we wekijjawa ngati waffe tiriyo omuntu lwangu oba yakujja kusomera Neda, mama ono awabyeringa paki ebyokulya. Onenanga yamasega yanjawulo. Yabanga nene kuyafa. Aha. Ngwenda gamani bekasinga obukulu. Sigenda kwera bino lunaku luli. Muzeyi, lwobatwala mu mmotoka. Olutalo lwa Jimmy wakati wa Jimmy ne Masega. ale noweewuunye bw'anaabanga avudde wange atandise okukula ebyo byonna bijja mmotoka yakwata kyasooka Yansasira omusajja agenda owasa Masega. Akaana kafuna singa emmere mase gyali alyegezza. Singa ne mulojja wakajyawo. Era nti omusajja agenda okukawasa muko wange ne mugamba yo wange wakasooka singawo mmere wanga mwanyinaze muli Webankota manya yannaku bbiri. akaana kafundukula. Ansasira omusajja wa Masega naye. Mami. Mami. Ashina ekide kyane kisamu kiridde ebyokulya byange. Era Sam Aze najja ebyokulya byange nga sibimuwadde. Ate nanvuma. naye bw'ogwana omuntu agukolere ki? Oba ogwana gulivadde wano omuntu n'aguwona? Bwana gutegula nti gugeze guyimbulukuse Babadde li mu ddiiro kyokka nga ne daddi waali nga banjerega mbuno kontena yange yali esinga obunene. Kyokka nga ne daddi tafaayo nga baseka busezi. ng'agamba mbu gwolya nnyo Iye. nga nagwo bwe gukoma buli saawa buba gunoonya mmere mwa kati nga badde ku gwe mbu gwolya nnyo n'omuntu akolera ekisa. Mama. Ekisa temumufunira waabeera akuze. Oba mumutwala ewaabwe. Sooka ojje wano ddiya. Kitegeera sengenda kwogeramu neddagiwo buli kimu kigenda kuba bulungi. Nakikakasa. Ye buli kimu ngenda kitereeza. Anatuviira. Ajja tuviira. Oyinza okwogera ekintu nekigaana tuviira. Kukimanyi gwe mubijja wawaka wano.
Oyagala ki? Tambula, tambula. Genda, va. Va, wano, genda. Genda, va, genda. Genda, va. Handsome. But then nina njagala okugamba. Kingambe. Badde nteesa. Oyo omwana samutwala mufunidde gy'abeera. Kuba nze ndaba atandise okwonoona abaana bange. Ekyo tokirowooza nako. Oyo omwana musaayi gwange. Nkubadde nga sigwa omuzaala. Naye munne waabali. Alina okubeera nabo. Kati anaalagawa. Okay. Kale by'omwana tubiveeko. Oli mwana wo gw'omanyi. Naye nze kale mbadde njogerako bya just. Kale bambi sula bulungi. You too. Naye wali obaddekaawo omukazi n'akuyita erinnya eritali liryo. Nkyayisina mukyala. Kyakutuuseeko. Waliwo kyali wange eyo yangambye yabadde bize nga bamuwaana ne bamuyita Tomu ng'ate ye Saamu. Oba engeri Tom Sam yabigira. Era gaawukana naye namugambye boy sina kyakugamba mumanye ebintu byammwe. Tutole yakoze ati. Ku muntu we. Jimmy. Mama. Uli kale mama. Mbudde. Sam. Mbudde. Jeba. Mbudde mbudde sa. Akabaga kabadde kalungi. Akabaga kabadde kawoomu nnyo. Kalungi. Omukolo gunyumye Kamala. Nakulima mazina abakolujja. Bwoleka. Ekibadde wali. Lwakubalera akasawo natutte katono. Sibeetikidde ku nkoko na keeke. Tunaleero olesi. Dema bagambuuze. Omwana oyo yali abadde ekyo okubeera ku lujja ebbanga eryo lyonna. Owaayi. Nange simanyi. Naye Mukama Katonda kyaterekera. Olugero lwevunudde. Kyana kiwola kinyumyo Kamala. Nange nentula wali nendowoozaamu. Tindiba ndyawo ng'ebirenzi byange. Ate ogatunudde oyo anaatera alina bw'ayogereza. Gamba. Owaayi. Simanyi ebyo byayogera obijja wagwejima. Kyeka ye agenda okugira. Yewe wanywedde ku juice. Okay. Naye ndowooza mbatataganyiza mubadde mulina ebyammwe bye mubadde mwogera. Oza no waliwo ekyamaanyi. Bibozibozi bya ku kyalo. Jimmy. Soka je. Teba mami kyakuleetedde.
Era wekira olwese wa parkings omuceere onsibidde omuceere. Oba amanyira nti mbaleetera omuceere koko buke. Piraawo. Era omusika mu maka muno tebamuleetedde muceere. Bannange nga neyanzamu. Badde mpita ayitere mu kkubo. Nenjiraba nga nongera ensaale sanengamba kandi twalira omusika we waka. Naye kyembuuza maama lwaki ate tokimpeeredde eri okusinga okundeeta eno? Owaayi kati ebaddemu kati nga sina bwenjikuwera eri nga munasi muleetedde. Mama nga ndabanga ezo zitabeera mpisa nnungi okuwulirako omu ngaali tuli babiri. Anti ebaddemu yokka. Sijja kulimba. Ndabanga awaka wano ennaku zino waliwo ekitaligenda bulungi. Sijja kulimba. Mbeera ki? Ebintu bye mutandise okukola nze tebinsanyusa. Ate ebiki? Kubanga nze kati ekigende ensonga lwaki oleeteddeko nze nzekka ngimanyi. Lwaki? Bwe mumanga mwali musaze w'ebbanga lyonna okukikuuma ng'ekyama ne mumukuza omutuusaawo waali nga tamanyi. Lwaki ate mu kiseera kino mwagala okumwefuulira? Mwefuulira tutya ate? Nze bwe ndaba. Naye omanyi bwe waliwo kyotamanyi nze nange saakirowooza bwentyo naye na mukwano gwange yampa ku magezi. Atya? Tombuuza bibuuzo bingi naawe kuba bwe nali nkuzaala nga tuli mu ddwaliro ng'oli kawere namanya nzadde akaana akalenzi akagenda okukwatagana nange akasika kewaka wano. Kati tombuuza bibuuzo bingi owulidde? Nkiwulidde. Maama tebamubuuza gabuuzo ganene. Thank you so much. That's my boy. That's so cool. Shimjana handsome. Boleka ndilo. Boleka sama mukadde. Tulaba that is the oldest nigga in town. Abana boyaka. Ondeka. Nawe noli luno. Ki blouse nga kiyitire kushino. Munnange. Nze wentyo. Oli otya? Ndi wano. Abaana bali bati. Abaana balungi byonna bikuze biri awo. Okuzizza ekibola nkulaba natera nofuna mwenti. Teka naawe. Akana kali kakyali kato. Kato. Abakazi n'abadamu abawala. Yo wana. Ebyo n'omwana endagambako. Mwanaki? Unono. Mwana mulenzi? Bwe naawe sina kyensobola munaye kwogera omwami yamuleeta. Naawe omanyi abasajja yamanyi waalituukira okugjawo omwana we kati nze mukolere be balina obuyinza. Nkutidde. Nze kyemmanyi ku nsi kuno omukazi yenna ku mwana we gwasooka okulowoozaako nga tannaba kulowooza bino byonna birala. Nze bwe nkwewuunya ojja kuwoza omwana taata we yamuleeta nze mukuzizza amanyi nze maama we kuva buti abaana balenzi bamanyi engeri gye bakyukamu. Omwana muto mujje butamanyi nze nnyina talina kyasobola kukola. Nze nkubuulira nkubiranga muganda wo. Naawe kuva buto munaye amanyi nti nze nnyina ate kati talina kyasobola kukola naawe mwakya. Nze nkubuuliranga muganda wo. Abaana balenzi abo bakyuka okimanyi no time egenda kutuuka gwe n'omwana wo mufulume ennyumba eno nga tolina kantu n'akamu koyinawo. Kirowoozeeko munnange abaana abo betuleese betusomba betukuza musimaya nze mukuzizza amanyi nze maama we mwana muto ebyobuto bwe abaana balenzi tebamanyi bintu byonna byonna bye beekoleredde. Wakikakaza? Nze nkubuulira kirowoozeeko munnange. Kakati gubadde oyagala nkole ki? Wandifunye ekyokola ku ky'omwana oyo. Wandifunye ekyokola. Nga mulwali. Naye bw'ofuna time ojjako akamana bako. Kale baleka nkutuuseko. Kale si. Lunaku lulungi lukakamu kimasa oli awo
manyi toyagala kwogera nange kati ennaku 3 toyogera nange kimanyi nakunyiza era nsaba nsonyiwa tulaawo sonyiwa kale saagendera kunyiza nadde enjala ennuma ndowooza nti kagwe kujja omugati gwange ate nomala n'obumu nali enjala ennuma nali sigenderedde kuvuma sonyiwa tugira naye saagenderera kale kujja kukuvuma saba nsonyiwe sonyiwa come on sonyiwa alright that's my baby sis. So how was your afternoon? Shanga munana. Free. Okay. Ndaga kutwala ku out. Seriously. Yeah, let's go. Alright. Dayo. Olide. Ejjala kyali wana bato. Twazanyanga kamese tambula omuzannyako. Obizanyanga ojafu. Kamese tambula akakuba kala mukala kawa. Kabula. Kamese tambula. Kyekiro. Totally sweet. Obadde onkyali ennaku zino. Gobuze. Gobuze. Mbuze. Nze mwendi ebiseera ebiri by'oggwe tebibula ebyawala bisobola okubula naye byo tebibula. But you're always busy. Omanyi nze buli kiseera mbanjaga nemba nga nkulabako. Seriously? Natonde banga ndikyakusanyusa gy'oli. Oliisa buti? Si papa. Obadde onkyali. Tisobola. Go wange. Nange wendi. How are you? Okay. How is work? Tugezaako nga bw'obimanyi. Honey, njagala kutwalako ewaffe. Okuntwalako ewaka? Amangu ago? Lwaki oyagala kuntwalako? Kwanjulayo baganage bakulabe ne my parents. Yeah. Koza kubeera nani? With my brothers and my parents. Kachiro tunagenda bagamba oti. I will introduce you as my fiancé and future husband, maybe. Yeah, tujja genda kangi nakirowoozaako. Seriously? Okay. Why? Wawe kisategeera bulungi wano ewaka. Kiki otegeeza nti waliwo kyotategeera bulungi? Simanyi banaawo kiraba nti maama ne masa ennaku zino si basanyufu gye ndi. Ati gwe talina kyebakola ate oyaliikirira ki? Era olaba nzadde olulaba nga si musanyufu naye muli oba olira nga lwekikulumiriza.
Si maama wo. Yeah, of course mama. Kati nze ndaba ekisinga obukulu. Okugenda n'omubuuza nti maama lwaki ebintu tebitambula bulungi. Ajja kukunnyonnyola kubanga ye maama wo. Kiba beta. Wakomawo ku byaka Luswata. Bangamba nti tekalina lugezigezi bitooke byebyuka ku Abani. Mbwaleka yagikulira. Ogamba nti manager muganda we. Mpozi era kubanga mpozi era kubanga mukadde enjaga. Nzabadde agamba nti ennaku zino waliwo kyendaba ekitagenda bulungi wano maaso. Toli musanyufu. Simanyi. Kale nendowooza nti wanna kye nakola nga mbadde nsaba nti wema nakunyiiza nsonyiwa. Sam, sirina buzibu. Okay. Wabula mpozi kyemba njagala muyambeko ku munna makumi gemu naye mumugenda nemulekera emirimu nakikola mwomu. Mwena mbaagala kyenkanyi. Tewali muzadde anyigira mwana mpozi ng'oyo yamuzaala tatuuse. Sina mutalwana. Enkusaba otaase embeerere makamu. Kubanga maama ne Masa batandise okukola. Ndabanga ebitali birungi. Nange ndaba waliwo ebitagenda bulungi mu makamu. Naye ensonga yonna nga bw'ogiraba ekiriwo kati kisigalidde gwe kugitereeza. Olw'ensonga ndaba ng'ekyo kintu kitono nnyo. Ebintu bino bibaddewo ebbanga ddene. Siraba ati lwaki baagala okubitaanula essaawa zino bituleetera obuzibu. Bisobola n'otuleetera enjawukana mu famire. n'olyose n'oŋŋamba ku nsonga eyo olw'okubanga nali sinakugyetegereza bulungi. Kati nina okulaba nga nina kyenkolawo. Nze ndaba kiri gy'oli kati.
bwaba kulemya okujjawo nze nja mwejjira ate nzirawo nkayane naawe. Nakugambye dda nti oyo omwana talina gy'alaga alina kubeerawo wano nange kati alagirwa. Dadi ekyo bwe kiba kikulemya ngenda kukwasanguzza ensi yonna ejja kutegeera. Oli waddembe lyokukola ky'oyagala naye neegendereza ate nkugambye omwana alina okubeerawo wano. Oli omwana oyo musaayi gwange oli waddembe lyokukola ky'oyagala naye nkulabula Tewakugamba nti nakyojuke pima sipidi ejja kukozesa nawe ekyo goba. ne mukazi gwe kati omwana kukoze eki nongobesa omwana wawe kati ondetera omwana agendewa yesi kimanyi nyina oba yafuna obuzibu kakati mutwala. Dadi nawe lekeraawo. Ndekerawo lwaki gontanuula nze sirina baana sirina mwana mulenzi abange kati oboogerawo buli saa n'okulembeza omwana nze saagala mwana mulenzi nze sirina mwana mulenzi. ate kankubuulire ki okuva n'olwaleero njagala okomye okuŋŋamba nti omwana mugjewo okujjako ng'ofunyiriza emyazi. Jimmy. Gwe. Ndowooza mukadde oli wali wabweru. Tayingidde. Naawe bimanya atyayo. Lwaki? Tanayinjirwa mu maka. Nze nosagala bintu by'abasajja kuzannyako. Yabaita omusajja wano omwanjulira kitegedde. Naawe bimanyi birekeeyo kya tugende. It's okay. Come on, Mom. I'll tell you, come on, Mom. Why? Mkodo mwafa tuise kushemi sana. Mukojo oyo. Bawa mase. Sebo mase yafunye omuntu. Wandi. Yafunye omuntu sebo. Okakasa. Omuvuka ali awo sebo munyirivu. Ayinza obba alinamu kantu naye. Naye musaasidde kubanga. Omufundukula mase gyafundukula. Simanyi oba anaasigaza. Kale wulira otandisa ebintu by'ojime. Edda. Ekintu kyangu nnyo. Oshegeera? Gwoba olumirira omuko. Muze bali. Omubuulirire nti owaaye mwannyinaze papa nze siyinza kuyingirira nsonga za mumasa envaako owaana wano olinda ddi okumbuulira kulika kyemisana kwendi ate oyinza obutagenda kukyamisana omukazi oyise okitegeera Jimamuko yayise omuntu amutegwa kuwulidde oyita abalala. Kikyotegeeza wempise yesi mukoddomi we oba esi muganda mukoddomi we nenda zeeyo gwe sala zeeyo Sam. Era he only invited you, si Sam. kubireko mukwano Sam bw'aba tagenda nange nja kuba sinagendaga. Jimmy naawe. Seriously? Gwe mukuu waawe atasobola kuaffordinga kuliisa bako babiri Yeah, remember not to tell you gwe sa tuteyo Sam. Ekyo kyekyo werowozeemu nze Sam bw'aba tagenda nange mba sigenda. Kyewozeko mwana. alowooza omanye naye nze nyumidde omanyi wakyo Kiki kyokola wano? Kiki wano? Genda. Ndikagende. Muleke. Babira no kugeti agende aveyo. mama buzibuzi Kwata. Fine. Kwata.
Genda vaawo genda. Soko muleke, soko lindeko. Tomusindika. Tomusindika soko lindeko, soko lindeko. Mama oyagala ki? Akoze ki? Kale kwata genda onywe chai. Nywa muchai. Kaine ka soda. Werawo. Genda. Omukazi obwo osindika wa. Nze nakwa bikaseera najja kugetia. Omulaba wa. Mama bye. Bale changa no yambe. That's Omusika wawo ekulikayo. Emulidde. Kulikeeyo. Bali. Mukulike. Ko kyakoze? Si kyakona. Ne mukazi gwe. Lwaki osigambala empisa ebi? Tosobola kubikako. Mbadde ndoza twakyogera ku musolo. Paliza mumuli. Ate twalewa. Bwetaacha alikuona n'abaana bange. Mami takyayogera kituufu. Kituufu kitya? Olaba essaawa z'abayingiza. Bwe bafuna ebyo bikola. Tekitegeeza kubateeka mu nkuku kutandika babuulya bigambo ebitasaani. Mama tadi Sagala bantu kufuza abaana. Lwaki omuwagira mutuufu wa? Nze sibyagala. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Nayo n'abaana bange. Zisagala abaana bakuza mu ngeri eyo. Lwaki wagenda obateekamu obukukulu? Bwetaacha ayingiza abaana bange. Enkola ojja kwonoona abaana. Ng'aboonoona ate. Bwe bwensi bwammwe okwendeguzaako mmwe omulina. Tukiddamu. Buli wamu nogenda nga musimula. Tugenda mu ngamba. Mujja byagenda na kuzaaza mu mulalo. Buli wamu Tuufu biti naawe. Lwaki obeera n'abaana ng'otatta bakubamu obukukulu? Lwaki oba oboonoona? Mama ekituufu takyayogera kituufu. Atwalize mumuli. Si engeri gy'okkuzaamu abaana. Lwaki obayisa bwoti? Bajja kusika n'abaana bange obulamu. Buli wamu bwe batuuse bagenda basumula zibu bazaala babeerera ki obwenzi obubalu bagenda bazaala wali bazaalazaala busaazi nga tyo. Jimmy. Lwaki sategeera bulungi wano? Kiriwo oba? Lwaki maama ayagala banzite wano? Agamba nti yabonyaabonya, simanya mbabonyabonya naye oba mbabonyaabonya biki bye sategeera sibitegeera. Ekibuuzo ekyo kiraga taata alina ansa yaakyo.
kubanga ndaka sinaze ansa yaayo kansoke maize mbadde nkola katono nnyo balinze kupowa mukayala ebintu bireka byonoonese Saamu buli kimu akiwulidde kye mbadde mwogera buli kimu kye mbadde mwogera nga muyomba akiwulidde okakasa nti byonna bye tubadde twogera abadde abiwulira kyenkusaba kiri ekintu kimu njagala ogenda omunnyonnyola ebintu byagala okumanya byonna byagala okumanya obimubuulire naye nkusaba oba omubuulira gezaako omunnyonnyola obulungi kubanga alabika embeera zaalimu kati si nnungi kyenkusaba Saamu ili ono Saamu era mama bine ne mama nawe gubi omuna alibali Saamu yasigidde kakati Saamu ayiri mu kisenge yegaliddeyo ayinza okufuna obuzibu neyekola ekintu nga tumanyi tukongola tabbulawo mwayogedde ebintu wano mwogedde ebintu wano abiwulidde bwe mwakitegere mama nawe okola bubi laba nno otakimanyi nti buli kimu nkikolerawo waba tuwulidde n'atuwulira ate anaakola ki buli kimu nze nkikola ku lubwo okimanyi nti oyo omwana ayinza okwefula n'atwala ebintu bye ebintu nga bitwalawo si muganda waffe ni bwabitwala si muganda waffe nze buli kimu nkikolera ggwe mama tolina kyokolera nze omwana mwe mwamubuzaabuza ne mukuliza wano nga talina kyamanyi okitegeera kati ate ekiseera kituusa akuze ate mukyankalanya obulamu bwe simanyi ki ekikyamukumva saakimanyirawo nti famire mwenkulidde erimu abantu batalina kusaasisa emitima gyabwe saakimanyirawo era singa omwana abadde asobola okudda mu lubuto lwa nnyina nandize mu lubuto lwo nesiraba ku bikolobero byokola ku nsi okimanyi ki ebyo bigamba mama okimanyi nti nze nnyo akuzaala Jimmy mwana gwenno osobola okukolimira oba okolimakolima njagala okulima endaba akabireka kuva mu mukabo wange era nze nejjusa olunaku lwe wanzaalama nsazeewo nze tokyalina mugaso gyendi Maso owulire bulaga obyana saagala otwala ebigambo bya muganda wo ku byonna ebifa abakawala tolina kyotamanyi buli kimu okimanyi owulire nze naawe ebyo byonna mbiwulidde naye njagala okumanya ani maama wange nali nakikukweka okumala ebbanga ddene
nga sina ngeri gye nnyinza kukikunnyonnyolamu naye nga mu butuufu maama we yafa era yafa ng'akuzaala teyafuna mukisa kukolerako oba kukulabako ensonga lwaki nali ngisirikidde okutuusa olwaleero nenjagala okimanye nti nze kitaawo era nze kitaawo akuzaalira ddala kigenda kikyamwalina okugonda ekintu nga kino naye kaba okuli ne banno mu ssanyu nga temuboolagana era okimanye nti ono ye maama waakuzaala kati osobola okuntwala mwasiika maama wange nsobola gende netusobola olunaku lunasooka okulaba mukazi gwe nange neddusa samanya kufumbirwa mu kikali sirimu omusajja musirusiru nga gwe Bazinga chikwe kuliko mwefutu olwaleero njagala mukazi omuleze tufumbe babiri wano nkoye bebyo kutanga omwera sente bwe njagala abaana bakimanye n'omwana wakimanye tinyina zolo njagala olwaleero omwana wamanye tisinze muzaala sirabasokwanya ebintu bwe nze mbikoye bulira mbikoye nino mbikoye olwaleero njagala abaana bo bakimanye buli kintu kyona kyobakola okukutana omulalu mwana mugambe nina tusinze muzaala wesani saa olwaleero ddamu okumpita nyoko ze sinze kuzaala mama wono zolo nyoko zolo
buuza kitaawo yakuzaala mu zolo owulidde